bagamanti okutambula kulaba. Na ye Uganda, nsingaga, elimu ebye unyisandoko, biomanyi nebyo badde tonnazuula, omuzungu kyava gitume kula lya Afrika. Ngali sabasaliza, ngali sabasaliza bana birulire. Ngali kyekimu ku binyonyi ebisinga obukulu mu ggwanga lyattu Uganda. Wabula nga bambi eyo gye byabeeranga, bangi bazifuula nnimiro. So nga n'abandi olukirabako ng'enkonyo gwe bakasuka olubambi nga kibuuka nga kyeyongerayo eyo. Olw'obukulu bw'ekinyonyi kino nga ke kabonero akakulu ak'eggwanga. Abakulu beesanga nga balina okukikuuma butiribiri kye baba bakinoonya gye kyali yonna, ne bakireeta wano mu Uganda Wildlife Education Center Entebbe emanyiddwa nga zoo, ne bakisaawo bakikuume butiribiri abaana n'abazzukulu basobole okukirabangako eyo mu biseera ebijja. Ngali bw'omusanga wano omulaba atambula ng'ava muno ng'adda muli, era ng'omukwano gw'alina bambi ng'akwaniriza. Bw'atambula ng'ajja gy'oli oluusi nga yeeyongerayo nga yeejaga mbu bambi akutegekere kacca yaak'okunywa. Bambi n'oli omulema bw'akulaba naye nga yeeyagala, ekiwawaatiro ng'asitula n'ekiddirira eradde eradde maamu mirembe. Era wano ng'ali oluusi omusanga awali ebinyonyi ebirala ng'omulaba yeejaga ava munadda muli nga n'oluusi ali mu mazzi asaatuuka n'ayoleka obulungi n'ekitiibwa eby'eggwanga lyattu Uganda. Buli lwamukaaga mugataliiko nfuufu tulambule ffenna.